Nkwaniriza nnyo omulabi wa Bukedde TV, amannya nze Sara Oringo okubeera nga nkutuusaako program Osobola. Olunaku nno olwaleero tukoledde sayidi za nnanganda lukuli ng'era kino ekitundu kiri mu makindye. Essaawa zino ngenda kubeera nga nkwanjulira omukyala Tedros Namakula nga ono mukyala muzadde ayina abaana babiri nga bayina obuzibu ku maaso oba mu luzungu kiyite abayina visual impairment. Kamwanirize atabere nga atubulirako ku mboozi ebisingawo. Madam Tedros, nkwaniriza nnyo mu programu Osobola. Kale nnyabo, namwe mwebala okusituka ne mujja mutubuuzaako. Twagala okumanya, kyava ku ki okubeera nga mu baana b'abaana bano ababiri balina obuzibu ku maaso? Kyajja kitya okubeera nga ababiri bano balina obuzibu ku maaso? Saara, ekyo kya Mukama. Ffe ng'abakkiriza tukimanyi nti buli muntu tafaanana munne. Ekintu kya Mukama kibaawo n'olwekyo tetukirinaako buyinza. Weewaawo oluusi wabeerawo ensonga naye ffe tetusobola kunnyonnyola tikyava wano oba kyava wali. Tugamba nti abaana baffe bafuna congenital glaucoma nga it is an abnormality in the eyes ngabo it's a disability. Omwana agifunira muli obo bagamba nti congenital kitegeeza nti kiba kivudde ku bajjajja oba abookumpi oba abeeri ewala ffe be tutamanyi nga ne bazadde baffe tebabamanyi nga n'abazaala bazadde baffe tebamanyi naye bagamba kiba kyajja nga kiri mu kika kati tetumanyi okiri mu kika wa. Ekyo kyekisinga okubeera nga kiconfusinga families ezisinga obungi naye kati nga nze bwe nzize ndaba abaana bano n'abantu bano nze ndaba ekyo twandikirekedde Katonda kubanga tetusobola kubeerawo nga tunoonyereza bingi nnyo tuyinza okutabuka omutwe. Mu 2003 nzaala omwana Catherine Achibuka. She was a normal baby, yali mwana mulungi ng'alabika bulungi ng'alaba bulungi naye after 1 week tugenda okulaba ng'amaaso g'omwana gakyuka ne tudduka nga gakyusa kala nga gava mu normal kala eno eyaffe nga gagenda gafuuka grey. Nitugende w'abasawo naye kyewuunyisa Sara. Tugenda mu abasawo ensambya twasanga abasawo ba China nga bakatandika eye clinic kubanga era gye namuzaalira bwe bamutunako bali scared nnyo batya abasawo ne bagamba yuno omwana ono mumutwale e Mulago kati zaali saa 12 olwo bebi nga ali mubanga ki bebi nga wa wiiki emu. We came out. Yali mwana kitoofu nnyo. Kati bwe tutuuka tetwagenda Mulago kubanga era tumanyi Mulago jagendayo leero clinics bwezityo zikola misana tebakola kiro. So nakoma nakubira omwami wange ne mugamba omanyi ki kino abasawo kye bagambye nti omwana ajjukira yagenze ku mulimu tamanyiko nti omwana mulwadde. Kati mukubira simu mugamba bangambye omwana alabika aliko obuzibu ku maaso bwetaagisa Mulago. Kati omuntu wawulira Mulago ng'ovudde wano ensambya kitegeeza kyamaanyi. Yajja mu ddakiika 5 yali antuuseeko ensambya. Ne tutunuulira omwana ng'omwana yeebase omwana takaaba. Tetugamba katuddeyo. Sara Koro Sebaka. Obudde bwakya ne tugende Mulago. Tutuuka Mulago abasawo nga bw'omanyi Mulago. Mubalinda abasawo bajja ne batunula ku mwana ne bagamba tebategeera kitawanya mwana. Omuzadde ng'olaba ekintu kiri ku mwana ate mwana muto ogamba oba kigenda muto oba ki. Ne twegayirira omukyala awo abatukolako abakuba ebbaluwa nti kakati omusawo tukoze tutya okumutuukako. Paka bwe batuwa essimu ye ne tumukubira ne tumusanga ne tumusinkana ne twamusinkana
Nagamba kale enkyanga na kujja Mulago. Naye nze ndi mu leave. Era najja Mulago. Natunula yali musawo omukyala ne tumwarrangingira ne bamulongoosa, Dr. Namulongoosa. Naye nga mu kumulongoosa tumanyi nti agenda waliwo chance y'okulaba, ajja kulaba bulungi ngaffe. Naye yatugamba congenital glaucoma ereeta bwe yali atunyonyola yatugamba egenda kuleetera omwana ono okuba nga talaba ngaffe. Ne kitutiisa nnyo nga bonnaye bw'omanyi. Kwe gamba twali mu essuubi ne ugamba ate kati kiki kino tetukiwulirangako wantu wonna kiki. Nga tolina naye ogenda kubuuza nti kikintu ekyo kiki. Naye batugamba tumulongoose, twatwala butwazi mwana mubatiza. Ne tugamba tetumanyi byakulongoosa oba binaavaamu bitya oba ki. Era twali tumanyi tuva mu ddwaliro yali atandise okugaggula kubanga luli nga ekitangaala kimufuusinga okubanga all that time akoze bw'at azibiriza. Naye kati awo omusawo teyatubuulira nti congenital glaucoma ayinza okwata omwana n'abeera nga talaba totale. Ffe twali tumanyi kale yatugamba kino ekirwadde kigenda kubeerawo forever and ever. Naye ekyo kukitugamba ng'omwana awezezza ndowooza omwaka. Naye nga tugendayo ku visits naye nga tatugamba nti ki nti omwana of course mwe amugendayo mugamba omwana nga tetulaba nti alaba bulungi kwe mumulindeko mumulinde paka yalaba tumuli bubi. Tetumanyi ndowooza yali atu preparing kubanga finally omusawo bamaze omulongoosa atuddayo omwana katulowooza mwanuika n'aba awonye 3 months anaaba ateredde nga tulaba amaaso tegachenginga kuvaako kya gre kudda ku kyaffe. Kati ne tubuuza omusana naye kiki nagamba naye ekirwadde kino your child will be blind forever and ever. Don't expect nti operation egenda muzibula amaaso atunula abiringamu kyetu operation eyo etuyambako emisuwa giri ne tubeera nga tugiblocking emisuwa mingi egisupplyinga amazzi oba n'omusaayi muliiso kati mingi kati so tublockingako egimu okubeera ng'omwana tafuna bulumi pain eyinza omuleetera kansa n'ebya. Oluvannyuma lw'okubabuulira amawulire ago nti Catherine tagenda kuddamu kulabira ddala gwe ng'omuzadde n'omwami wo kyabayisa kitya? Tekyatuyisa bulungi era twasigala twebuuza kati oba tagenda kulaba agenda kubeera atya. Naye nga twali tulabyeko ku bamuzibe ng'abakuze so tetugamba kale tubeera nga bwe kiri. Naye ekibuuzo ekyali ekikulu ti omwana ono tumulaba ano ng'akula aweza 1 year ategeera ebintu bingi tumulaba akakola kinakola kiri ng'omwana ali nnomo kati nga tunga kati mwana atuuka okusoma tugenda kukola tutya. Ekyo ne kitubeera nga kitutabula obwongo. Bwe twaddayo ew'omusawo nga tumubuuza musawo amasomero g'abaana bano galiwa oli yamulongoosa nga tamanyi gye gali. Okay, kati omulamu nnyo katono mukwano gwange tovaawo tukyeyongerayo n'emboozi ya mukyala Teddy Namakula ng'akyatunyumiza olugendo lwe olw'okukuza abaana ababiri abalina obukosefu ku maaso. Tumulamu kati niyo tukomawo.